Olunaku lw'eggulo twakulaze eggulire lya Munnakibiina kya National Youth Platform Grace Nalubega nga ye yavuganya ku kifo ky'omubaka omukyala wa disitulikiti y'ekyotera kyokka n'awangulwa Juliet Kinyamatama yasazeewo okudduukira mu mbuga z'amateeka yeekubira enduulu ng'alumiriza nti emivuyo egyetobeka mu kulonda omwalina ogulirira abalonzi bye bimu ku byaviirako okuwangulwa kwe. Yatuukirira akakiiko k'ebyokulondesa n'akagulirira mu bifo ebimu. Abaana abaali ba training bugenda okulondesa Kinyamatama yabatuukirira n'abagula miliyoni y'essente. Olwaleero Nalubega ngali ne munnamateeka we Mike Mugerwa bataddeyo kwemulugunya kwabwe eri ofiisi y'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu ng'emu ku nteekateeka y'okulaba ng'alwanirira obuwanguzi bwe. Twagenze mu kkooti twagala okulaba nga tufuna amazima n'obwenkanya. Bano balina essuubi nti oluvannyuma lw'okudduka ewa Sipiika banifuna obwenkanya. Era njagala okubategeeza nga banna Rakai nti eky'amazima tuli kuzikiza ensonga zaffe olunaku olw'olwaleero tugireese mu Paalamenti. Ebbaluwa yaffe eyatuweereddwa lwagiyite bakuntumye eyakunalibwa Ssuubi Kinyamatama tugireese mu Paalamenti ne tugikwasa Sipiika. So tulowooza nti Sipiika ekiwandiiko ekyagenda kimutuusaako ekyavudde mu kkooti e Masaka oba giyite Samu. Era tusuubira nti omusango ogwo nga bamaze ogufikisinga gutandika okuwulirwa tusuubira amazima n'obwenkanya. Akulira ebyokulonda mu disitulikiti y'e Rakai Sylvia Kyohairwe yalangira Juliet Ssuubi Kinyamatama owa National Resistance Movement n'obululu 1,329 Nadirwa Grace Nalubega wa National Youth Platform n'obululu 1,682 Aisha Lubyaika Yanja eyajira kuba namunigina nafuna 1,638 Faith Tashabwa nafuna 1,124 olwo Noweli na Chikanshemeza nafuna obululu 36 ekitegeeza nti Juliet Ssuubi Kinyamatama wa NRM akaluya kawuta buva. Okusinza ku Nalubega ezimu ku boxe ezaalimu ebirondesa zaali zikwatiddwamu nga ne siru zaali tezikwatagana era nga tezifaanagana nga kyekyamuwaliriza okudduukira mu kkooti oboolyawo anaafuna obwenkanya era ayagala basazeemu obuwanguzi bwa Kinyamatama. Obululu obumu weewuunye bwagenda okutuuka ku bifo awalonderwa ng'obutabo tebuwera. Ne weesanga nti polling station ebadde erina okufuna obutabo 12 nga batuusizza obutabo 7. Nze mpulira nti Kinyamatama namuwangula. Njagala kkooti esazeemu Kinyamatama ennangirire. Okusinziira ku munnamateeka wa Nalubega Mike Mugerwa ng'oggyeeko emivuyo egyeyolekera mu kulonda kuno omubaka Ssuubi Kinyamatama yakyusa amannya nga mu register y'abalonzi yakozesa Juliet k'obusinge Kinyamatama ekitegeeza nti amannya g'abantu banjawulo. Omuntu gwe tubaye tuvuganya naye ye Ssuubi Kinyamatama Juliet. Naye olwaliwo ogenda okukebera mu register y'abalonzi ye k'obusinge Juliet K. Nini nti abantu bali banjawulo nnyo.